Bw'olitya ekintu ky'otasobola kwewala oba weereetera buzibu nga ggwe omuntu. Bw'ozuula nga nti oli mu situation gy'otasobola kwewala, okakanyanga emmeeme yo okutafuna pressure n'ogiyigirako. Because whenever you embrace it, you tend to get solutions to that problem. Lwaki mu Africa tulina lasting problems ezitavaawo lwa nsonga wano tewali nnyo muntu yekkaanya? Tewala ne minisito zaffe ezabikwata ziraze zituyamba kitono ng'ebizibu bikoze eki? Ebizibu bize. Noolwekyo, whenever you get into a problem you cannot avoid, tewesanga ku panic. Let it pass, but try to just inherit, kwamba accommodate it inside you so that it can help you create a solution to avoid it next time. Because this time round kikulide tosobola kyewala. So next time try, okyekenneenye osobole okuba ng'ofuna way out in the future. Ensi zetweyogoma okulaba nti bo tebakyangomu calamities by accident. Everything has been planned for before. Kubanga kyali kibatuuseko nga tebasobola kyewala ne kibalya. Bwe kyamala okubalya ne beesetinga. Oguddako kigenda okujja nga this time round basobola. Sinakindi okipreventingira ddala obutaddamu kulabikako oba kubeerawo. So always have yourself learning, not escaping. Togwa mu kizibu n'osindika banogwe n'odduka. Toyize, bali bayize. Be involved, okiyige olala, either okipreventinge oba okikiwaringe okiwonye.